Omusajja agambibwa okuwulira ku poliisi y'ensangi ng'ab'enganda ze babadde bamaze akaseera nga bamunoonya aludde eddaaki n'azuuka. Kassim Walugembe yakwatibwa poliisi y'ensangi nga 6 ogw'omunaana 2024 kyokka n'abula era okuva olwo abadde talabika. Twakulaga emboozi ku bbalaza ya wiiki eno ng'abantu ba Walugembe batadde poliisi y'ensangi ku nninga ebabuulire wa gyali. Mwami wange bamulamu bamuleete oba yafa bamuleete. Poliisi yo yabaanukudde kimu nti Walugembe yatoloka ku poliisi. Walugenda kukola ki? Okunaaba. Mu kunaaba okwo ye yateekawo obuteesi mbio. Kati Walugembe olwalabye emboozi ku NTV ng'anoonyezebwa n'asalawo okudda mu bantu be. Yatuukidde wa Abdu Kiyimba eyaliko meeya wa Kyengera Town Council. Mu kwogera kwe, Kassim Walugembe atubuulidde nti abadde Mawokota mu disitulikiti y'Empigi era yeesamudde eby'okutoloka ku poliisi. Ategeezezza nti yasasula bulungi omusirikale 500,000 n'ayimbulwa. Nsirikale yanzigulira 500,000 naye njagala muwaako 2 nsobole okusigazaawo ez'eddagala. Naye nangamba bwe tunaaba tukwetaaga tujja kuno nagwewo tumanyiyo naye yite eno ninnya ne ngamba nze mbeera mu kyalo. Kansooke ngende nejjanjabe, at least njja kukomawo nga mponye. Walugembe ensonga ezimusibya agamba nti zeekuusa ku muliraanwa we Eddie Masumbuku aludde ng'amulimira empindi ku mabega. Banguza anjingajingako ebisango nti malicious damage ate ewange, nti ate trespass ate ewange. Ebiwandiiko bwe mbiragaba obuyinza bisoma bulungi biri kiriya. Ate mba ndi awo nga banjula nga banteeka mu kkomera. Eddie Masumbuku alumirizibwa abaddewo wabula agaanye okubaako ky'ayogera ku nsonga eno. Abdu Kiyimba yaliko meeya w'Ekyengera Town Council annyonnyodde engeri Walugembe gye yamufunyeemu n'okutuuka mu maka ge. Omusirikale wa poliisi yatolosa omusajja ono Kassimu. Asabye poliisi y'ensangi okulaba ng'eyamba Walugembe ono okufuna obwenkanya. Njanyo okusaba ekitongole kya poliisi naddala ekikulemberwa DPC w'ensangi, so ndowooza poliisi ensonga egenda zikwatamu kikugu. Poliisi etegeezezza nti Walugembe n'omusirikale gwe yawa ensimbi baakuvunaanibwa. Yakwatagana n'omusirikale ono Independent Apolonai era ng'essaawa yonna waakutuuzibwa mu mbuga z'amateeka ku kigambibwa okuba nti yalya ekyojja mu miro n'atoloswa omuntu ono. Ye Walugembe ku musango gwali gwamukwasizza fayiro eno yali emaze okuba nti nno eri sanctioned. Kyetuyita okuba nti nno omuwaabi akkiriza okuguuliza omusango mu mbuga z'amateeka mu maaso g'omulamuzi era essaawa yonna naye waakusimbibwa mu mbuga z'amateeka. Mu kiseera kino Kassim Walugembe akuumibwa ku poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.